Embera ya Bryan Baber onono nga taata womugenzi Arnold Baber sinugi naye nga muli mutya bamikwano mwasiibye mutya mwasuze mutya kansubire muri bulungi yonna gye musinzidde okulabira atanaba subscribinga mukwano kusaba soko subscribing beera ngo liking eno video sharing commenting beera ngo oteekako ako ka notification bell wenteekayo video obeerenga togisubwa naye kansuubire muri bulungi yonna gye musinzidde onnange embeera y'omwami Bryan Baber onono omwami ali nnyo famous awo ku TikTok asala nviiri embeera ebambi si nnungi era nga ye taata w'omugenzi Arnold Baber oyo eyattiddwa ekigambibwa nti nno mukyala we ye yamusse naye n'amala neyetta naye ng'abantu abamu bavuddeyo ne bagamba bunno mukyala we ayinza okuba yattibwa mikwano gya Arnold Baber ejjajja okumuggyawo okumutwala mu ddwaliro ng'era bagamba buno omuntu tasobola kwefuninta ebyo biso byonna kubeera kigambibwa ng'omukyala ye yasooka omusajja okufa so biri awo bigambo by'abantu kubanga neyanditugambye ekituufu omukyala naye bambi yafa bambi era baaleseewo bebi omuto ddala so ebyo bigambo by'abantu tetumanyi kituufu naye nga ekyagambibwa bunno omukyala yatta omusajja ate naye n'amala neyetta so bambi oyo omugenzi eyattibwa Arnold Baber abadde mutabani w'omwami Bryan Baber bamuziise n'olunaku nga lumu mabega awo bwe bamuziise naye bambi omwami Bryan Baber abadde ng'alaga mugumu we bagenda onono omulambo ng'alaga bambi buno mugumu yakkiriza mutabani we yafudde ne kuziika ng'omulabira ddala bambi ye mugumu yagumye dda maama w'omugenzi yabadde wali bambi ng'akaaba amaziga ng'akaaba naye nga ye taata we olaba bambi ye yagumye naye agava ku sides eyo bambi oluvannyuma lw'okuziika mutabani we bambi ate embeera yamukyukidde bambi n'alwala awo n'agenda ne ku drip mu ddwaliro nga olaba ku ka vidiyo so embeera eri eyo ku sayidi z'omwami Bryan Baber bambi si nnungi ali mu ddwaliro kigambibwa mbu azirika nga wadde engulu so mwenna mikwano gye ayeetaaga esaala zammwe bye biri ku sayidi eyo naye ngenda kuba mbalekerako wano eno vidiyo nga bwe byabadde wali eri nga bamuziika bambi maama we yakaabye n'akaaba bambi n'asinda nga olabira ddala bambi ayina obulumi bw'amaanyi nayogerako naawe ebigambo ebitono ku mutabani we nga bambi alagira ddala ng'alina obulumi ku mutima naye nga tusabira Bryan Baber asuke bulungi mukama bambi amunyige omutima amugumye omutima so vidiyo zino ngenda kuba nzibalekerako mubeere bulungi mweraba bannange abamanyi Bryan Baber mwenna embeera mwagitegedde yabaddewo manyi musajja nayawukanye naye ng'ali bulungiko naye ngenza okukeera ku makyanga embeera yeetabuse era tumuleese mu ddwaliro tubasaba mwenna mumusabire muteeke musaala zammwe tumwagalize okuba obulungi tuli wano mu ddwaliro teyeewulira bulungi adde engulu bw'azirika bw'atyo mbeera kwegamba yakusabira naye tumuteeke musaala tulabe oyo abadde mwana mulungi anodinga nambula oba oliawo ewaka ng'atuuse oba oliawo ku dduuka ng'atuuse n'agamba maama nzize ewaka nga toliiyo nenzija ku dduuka nga tokuba zimu n'agamba nze nina okunoonya oli maama wange nemugamba kale bale kujja nanodi bannanga omuwala abadde nga yeewera nze nga mmanyi byakusaaga agamba nja kutta taniwonja mutta naye nga mmanyi byakusaaga nansindikira nga bu odiyo naye nze nga mmanyi byakusaaga netugenda nikugambako ko maama we
mukubiranga Arnold ne mugamba naye kati kiri kitya Arnold n'angamba amama guma omuwala ajja kutereera oba ali mukati ne mugamba oba twaligenze ne mwawukana nagamba amama bijja